twagala okufuna obubaka obuva eri abaana b'omugezi Nalubega. Nankya eyabadde mu ddwaliro paka essaawa eyakazigizigi, nze nkwebazaamu akejjawulo. Wanaze obuzira nga tuli baana ba bulenzi, ennaggalama nga naffe enteketeke zitufaambye, naye nga Nankya bodde eno bodde eri. Nsaba ttiimu eyo, baba Isaka, Charles, mwenna baba Mwamudu, mujje tuyimirire tusiibule maama Semakula. Nsaba Mukama akugumye. Abaana bantu bwagaziizeemu ku kifo bangi. Maama omulimu gw'Obwakabaka bwa Buganda yagukola nga tatiiriridde. Abaana bano bangi abaninaanye wano, nsaba buli mwasi kesikemu katono. Babaiza kusembera kulwabawala mwanyinaze Nankya yagenda okutuusa obubaka wansi wano wabisi enkuba tuyiseemu. Nankya bana batafukanidde sempisa zembi mbeera Mukama wange. Ku lw'abalenzi okikola abaana twasiimye omusiime kuba ne Ssaabasajja yamusiima n'abaana baasiimye yabaakola ki yabakola. Kale Nankya tutuusa obubaka obusiibula maama. Mumativu olw'ezzadde lye, mumativu abooluganda lwe wamu n'emikwano. Maama afunye ekyo buli muzadde kye yeegomba ku nsi kuno, era nga buli kimu abadde asobola okukifuna n'okusingawo kubanga tumulaze bwagazi bwokka. Nze ku lwange neebaza Mukama olw'obulamu bwe kubanga waaviiridde mu bulamu nga ffenna buli omu waali asobola okwetakulira, era nga mu ffenna omwana asembayo ye Frederick mukwano, oyo mwana asembayo oyo yasembayo, era nga ku lw'ekyo kiraga nti ffenna abadde atutuusizza we twetakulira. Neebaza olw'ekyalo kino abatuuze mwebale kwaniriza maama we yasalawo ajje amale obulamu bwe obusigadde ku butaka, era nga maama ekyo abadde mu mativu ng'atugamba nti banne nze nnatuuka wano wewaffe era wenjagala omutima gwange musanyufu. Tuli banakuwavu kubanga maama tosobola mukkuta, naye ate tuli bamativu nti kyonna tukikoze. Neebaza amaka gano omukyala Nalongo, kojja wange Mwami Muhammad Lukeera, mwebale kwaniriza maama we yasalawo adde ku butaka. Mwebale nnyo kumubudaabuda mu nnaku ze zonna ezisembyeyo, era nga nkiddamu nti maama abadde mumativu. Temwenenya mitima gyammwe nti oba mwandibadde mukola ekisingawo. Maama agenze musanyufu kuba ekisinga maama afiiridde mu Katonda. Eddakiika ezasembyeyo maama kye yansabye, yansabye ekintu kimu kufuna amusabirako, era kye yansabye nti kwata essimu okuba essimu
bansabireko naye tekyasobose kubanga mu mbeera eyo nga tufuna omuntu amusabire maama munnange mukama n'amutwala so yafiridde mu kukkiriza mbeebaza bannange baganda bange mwenna bwe nabakubira essimu ey'ekiro ku ssaawa 8 mwayanguwa ne twala maama mu ddwaliro nkwebaza papa neebaza sisita wange atasobodde kubeerawo naye nga mmanya jja tutuukako essaawa yonna baba ida yonna gy'oli weebale kwanguwa nkwebaza ba paulo weebale kubeererawo maama baba charles baba isaac frederick muto wange catherine edith manya oli mu kkubo naye mukwano naawe flight yo yazaamuka emabega naye ng'oŋŋambye oli kumpi mbeebaza mwenna olw'okubeerawo ku lwa maama waffe obungi bwammwe bwe butugumya neebaza ab'engabi bakojja bange bamaama mwebale kutwaniriza we twaddedde muli n'omuntu waffe mwebale tubeererawo baganda ba maama bajjajja mwebale kwagala nnyo muganda waffe ekisinga obukulu n'okumutegeera nti kyeyali asinga okwagala kumusiibula munzikiriza ye mwebale nnyo okuva maama we twamuleeta wano nakikyansanyusa nnyo okusanga ennyimba z'eddiini ye nga zeeziriko kyangumya omutima nti maama bonna waali mbutuufu tumuwadde ekitiibwa ne tumuwuliriza mukama abampeera omukisa mukama mulungi ekiseera kyonna nja kunsonyiwa abammanyi siri mwambazi wa galubindi naye olw'okuba nti ennaku ziweze nga sebaka inde yogerako eri abantu isaac oliwa odduse abooluganda mukama yeebazibwe mbeebaza nnyo ekintu mbadde nsookera ddala okutuukira ddala wano ekisinza okunsanyusa ennyo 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 nti abantu be wakoma okulaba ddi oba ddi mu kaseera akabi babeerawo babeererawo ddala era ab'eŋŋanda akabanga kabadde kawanvu abamu nga sibalaba mbeebaliza ddala mwebali mumpadde essanyu at least wabaawo ennaku gyenfuna ku mutima nti maama afudde naye olaga ku muntu gw'obadde gw'otasuubira owulira muli ng'oddamu amaanyi mukitegeera baganda bange nze z'omwana wa maama asembayo naye nkuze ndaba baganda bange engeri gye beeyisaamu sijja balimba nze okutuuka reasoning gye nnina njigira ku baganda bange ani akoze ensobi ani akoze ensobi awo ŋŋamba sijjayitawo byonna njigidde ku baganda bange naye kyensingira ddala okwebaza babeereddewo ddala maama nange okutuuka okusobola okutoola ekintu okuva mu nsawo nenkiwa maama maama n'agamba neyanziza mu bambi neyanziza neyanzeege naye nga kyonna kyonna ekiva kivudde mu baganda bange kunsobozesa kumbeererawo sisita nampeerera baaba najja n'agamba kola bwoti kola bwoti yadde olumu twalinga tumudduka nga tukuleyinga dawo hawuuyo naye ng'akubuulira ekituufu nti ekyo sikyagala nga muganda waffe bannaayo naye ng'oluwulira nti ng'otereera naye ng'ate kyakubuulidde kituufu nze mpise wantu wangi nga banjagala naye byonna kuva eri baganda bange mbeebaliza ddala baganda bange mbeebaliza ddala mundeze okutuuka nange okubeera gye mbadde nga nsobola okutuusa maama ku kintu maama nga nsobola omuwuliisa
nga mama asobola okuga omunyumyamu awo ne munyumyamu awo n'olaba nga waliwo ekiganye n'obaako ne gy'omuwaayo ng'akulirira ng'eyiga okubuuka n'obaako kwomuwa so baganda bange mbeebaza mama wange abadde tajula nze abadde naye mbadde mbeera naye nkuze naye kuba nze asembayo so ebisinga byonna mbadde mbiraba mama wange abadde tajula mwebale kumubeererawo ne waalina yenna akatini mwebale so abenga ab'emikwano mbeebaza byonna gye muli bambi mwebale kujjira ddala mwebale kujja kutugumya mwebale kujja kunyambako okuwerekera mmange mbeebaliza ddala bambi mwebale so byebyo ebigambo byange bambi kakati ntukakkanamu katayimu katutwala nina omuntu gwe nsaba balengerere oba banaamulengera simanyi nsaba muveewoku naye oba anaasobola nga mwanyinaffe ono bwakakkana jajja onoosobola okusituka muku nensaba abantu bakulabe bano abanaasobola okumulengera mukwatiku kwateko abasobola okulengera maama bajjajja era ndowooza mulaba ekifaananyi kya Nalubega abaaliwala naye jjajja yoyo azaala maama jjajja abadde akyaliwo era tumusigaza jjajja tuula sukaali amuluma naye tusaba jjajja kakkana tukwetaaga tukyakwetaaga kale jjajja yoyo mukama akugumye jjajja kuziika omwana si kirungi kale tugenda kuvaawo wano olw'embeera y'obudde